baagala nnyo yonna mu mawanga gye musinzira okubanga mulaba kosa n'okugoberera. Nammwe abalwadde baffe mwenna mwenna, ky'amaanyi nnyo kye mukola. Buli omu okubeera ku ssimu n'oŋŋamba nti natandise okukozesa eddagala, naye enjawulo ngiraba, ky'amaanyi nnyo. Nammwe abakyajjumbira okuligula, bannange mujje mufune eddagala musobole okubanga muwonyezebwa endwadde ez'enjawulo. Mu ndwadde zetujjanjaba oba zetuwonya, naye nga tukozesa eddagala lya abo, n'oba mitana wa mawanga liba lisobola okutuukako bulungi nnyo. Tujjanjaba obulwadde bwa ulcers. Ulcers n'eno bantu bangi nnyo muziina, ate abamu temukimanyi nti muziina. Omala kuwulira nga signs nzoogeddeko, ne nkugamba nti obeerawo n'ofuna ekikeeto, n'obeerawo mu butuufu ng'owulira ebyenda biriŋŋanga bye basalaasala n'obujirita, omutwe ne gutandika okukuluma buli kaseera, naawe nga mu butuufu obeerawo n'ofuna constipation oba sekyo, n'ogenda emmanju ng'ofuluma obuntu bulinga bwa mbuzi ng'ate buliko n'omusaayi, manya nti mwattu onaatera okufuna kanso waddala agenda okuleetera okukola sejale oba okukola chemotherapy kwe kukadirira. Mubitegeera bulungi nnyo. So tolinda ebyo kutuukawo, yita ku 07096685052 oŋŋambe nti segawo ekyamazima byonna bye wayogeddeko nange sayinzi ezo nziina, bambi nsaba nyambe nfune ku ddagala eryo. Pressure, sukaali, naawe ayagala okusala ku mubiri gwo, oyagala kujjako olubuto, kusala mikono, kale naawe nga mbutuufu amannyo gakuluma, n'abasajja nga muli baluyongoyongo, yita ku 07096685052. N'oba mitana wa mayanja, eddagala lino ligenda kubanga likutuukako bulungi nnyo nnyini ddala. Mbajjukiza, tukozesa eddagala lya abo. Abo yagenda okubanga kutereeza endwadde ezo zonna. Mada. Kati njiji yo. Biki ebyo? Neno nawe. Kiki ati? Kyangu. Kati era nzize. Kyokka ggwe naawe tuulawo. Anti oyagala mwana? Tuula. Ntudde maama. Tayagala mwana? Ino oyagala mwana? Aha, ogubadde. Kikyotalaba ati. Abula bannaye. Era amazima. Leka ggwe. Anti nze byali yabikuntanya. Ate bitya. Ebyo yabikuntanya. Ate bitya. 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 Oyagala mwana ng'ojja mu ssaati? Leka naawe. Ebyo bibaawo, tayagala mwana. Oyagala mwana ojja mu ssaati? Kati ye ssaawa nno. Ye ssaawa ate etya? Kye kiseera. Eky'omwana? Eh. Omwana ogwo namufunya ku ssaati oba ku nze? Leka naawe nkuggyemu. Ate omwana tomugya tomale kutuma kujja mu ssaati. Funa mwana. Kati ye kye kiseera nti? Eky'oku nzaali? Natabula mu bino ebintu. Oya bulungi nnyo. Era mu bino ebintu gw'olimu nga natabula. Oyo si ye natabula lwaki? Kakasi kano lwajja kunsubola mazikuna. Kisiranga. Kakana. Ne kakana. Omuyita nanga wa? Kakana. Ekyo kisira. Kakana. Oli wange wonja. Kontroli nga mukazi wo. Kakana. Gwe nawe kakana. Nawe nge kakana. Nga bwana mwami esinga. Kakana. Gw'olwanira ki? Oyo yirwacha janga aneba mbamu. Oli wange wola, oli wange womanyirira. Olwanira musajja olwanira ki? Oba oli wali wange kakana. Olwanira musajja olwanira ki? Salawo kimu. Ojjanga kumbambira, ajja mbambira wanalo gwe. Wano wange nnyaka. Gwe kazaala muno wange. Njagala kati ku mulundi guneeno. Bw'oba oyina amaanyi ga bajjajja gonna, bayite beeyoleke tukikutule tukimalize olunaku olwaki? Olwaleero. Bw'oba nga togalina, kye njagala kiri kintu kimu. Lwaki oyonoona amaka g'abantu? Ewo gabaye bitanda. Olina obyetaaga bbala gakoba jjajja.
Madame, Agenze.
musawo bintabudde kati era gwe alina okubikolako munnaaye. Ojja kati. Kale musawo nkulinze. Kale. Kijja kwetaaga mu ndowoozi okubaako engeri gye tukyongeramu sayansi. Kintu ekyo kitereere. Naye okukka ssente. Musawo nze sirina ssente. Tugenda kukola tutya? Kubanga mu nkola y'ebintu ebyo, oba oyimbala nti ekintu ekyo singa kirwa okuba mbadde tukitagetinze leero, singa kiba tekikoze ate kiyinza kimekomekereza nga kya bulabe. Mwetaaga omwana ate kibadde kyakuggwa leero. Tugenda kukola tutya? Era sirina ssente musawo nga bw'ogambye nze sirina ssente. Ssente si bwe bwandibadde obuzibu nnyo ate nga naye ki bw'oba nga toli muzibu ssente buyinza okutaba muzibu. Bwe toli mupya gye ndi naye si mupya gy'oli. Ekyo kituufu. Ekyo kituufu ky'oyogera. Kitegeera musawo. Tusobola okubaako engeri gye kikwasaga ne tukkaanya. Tutya? Olina ebifumusi. Olaba nnaye musawo munaawe. Tusobola okwogeramuko. Ng'abantu nga mukulu munnange mukyala tikigwa kuba oyinza okukomekereza ate nga ekivuddemu oyinza obutakyagala bulungi. Nkitegeera musawo. Ng'engalo z'abajjajja. Omusajja agaana atya? Agaanye n'agenda. Tukoze tutya okulaba nti tukimala leero? Kyokka musawo. Nawe okiraba. Kintu kiba kigwa. Kiba kigwa. Kirina okugwa leero. Nga musawo naawe. Ebintu. Kiraba ebintu. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa n'awayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7096 8052. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka? Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja
bansi ndi kanja ki noba mitana wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko dala bali mugwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office za fe oboko ba ku 0 musambu ziremu kena mukaga kaga monana atano mubiri eddagali nene osobola kubanga likutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwatu obulambu ebugagga osobola kubanga oli mu bulamu obulungi sente ekulamulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi nokugaggawana mu nsi muno nze sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa kyendagala okumanya lwaki mwekabangula bakagaba siye uzibu I'm going to go to the house. What can I say? Chitufu tomalako, ate chitufu sobolo chimala leka ku. Nisagala nze kudambia.
Mbazi na iwa kachani simara hako. Che chitufu, tuchisalile magezi gamba, tuchisalile magezi. E chitufu vesu uchizudeka linga tumaze kukula wa mchua wako zene nziruka. Kati uliriza. He. Tugende uoni yomusawa. Mhe. Asumulo kukula kwa. Ata hati haanzi, nze mani marako. Ati nze nchigambi nze mukazi. Chofula wa nakula bie. Nenda anga mukazi wa angegwi. Banai tugende, tugende msajja kukoleko, olio msajja koze kubantu banji. Nze malako. Tugende uo msajja banangi. Nze malako. Nze malako. Nze malako. Nze msajja. Nyimi lidera malako. Nze nkugambi. Ati uo ngamba. Nze nkuburi. Ole mukazi ndi msajja. Tugende uo msajja kukoleko na we. To malako. Nze nkuburi. Ankole kovici, ankole kovici. Iba ankole kovici. Kwa nini kose kubantu banji? Sii na jina. Ga. Aba kose kubantu banji. Aina na ula dawa mpeni sii na jina. Ga. Bichi bi wa uli ga. Sii na jina ga. Kompleni chizo. Sii na jina ga. Oyo msajja akwata bakazi yale juu yangu na sida yuo. Kadi kuli mukazi. Na wagenda kukwata. Andi le. Jontu wala manyi chibi wa yugedde na yeye bajunga tugende huyo musawu oga ochogedde bulunji ntia kwata bakazi oli musajja ati jangu tugende nje tosobola kuntu ale nga manyi oyimizeje jakola banane ana wochira babulunji nti oli musajja okazi akwata bakazi ati bakwata kati no wange moya mu nawe mu wagende ya mwabo bakwata kale bwechira ati ngende wochibobera moto bwochitwala kati agenda kola nange a Tagenda kukula kunzi. Uh-huh. Tugenda kukule kukwati na wana kukwati uli mukisaji. Ogo inami wateseza na ye. Tabiri yo. Tabiri yo nawe. Diga nye, diga nye. Ulofu zungamba nisema lako. Ibanga liemba zine miyake hibiri. Nguwa to chingamba. Nguwa to chingamba. Nawe jatugende. Ndagawa. Uli musajja kola. Ova kola, watakola, ova kola. Sina jenda ga. Pastor, na kumaongo kiza. Mbeya.
Sagara kudamu kumkazi. Sagara kumkazi. Buli wangu kabibitana. Buli mutu ni kala bede mukaka. Buli wangu kabibitana. Gwesebo. Ocha kamani. Oh, God, Mukakan. Rachel Chanka and Yamakagawa. Gana Makoya got a gun in a man. So, one ogena bela oweka. Wanji? Wanji? Jam. Baje jabali. Baje jabali. Jabali mumu kwa kodi. Wana jabali? Baje mumba baitas. Baite. Baite kwa. Baite. Baite. Sinzi ya baite. Baite. Sinzi ya. Baite. Baite. Kale bayite anti buli jowe kata ne bana abachana ngo bagambo genda ita bajjja kati bayite bakuleme yita ngukube ba otu bayite kam bayite bayite deja mbeti mali ndi wa deja ngade manyo genda so kwa chikolo chiko bagira mukola chikolo chiko kakana bayite mbara tano bayite Emu, Billy, Sato, Bali, Bali, Baliwa, Baliwa Sim, Baliwa, Bajaja Mani, Baliwa, Baliwa, Bazi, Bazi, Baliwa, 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 Baliwa. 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 Kana wano church inzo kujao. Ndagala misota. Ndagala misota. Ndagala kuitile misota uwe ya gangona. Igona. Ezaati. Kati nzengena kukuba. Zite teka walia zemuna. Jamu, situka, situka wamuna hangi. Teka walia zemuna. Baji, ono, yekatonda wamwe. Olia mungi ni. Gomwe kakasa, gomwe siga. Sebo, nze mesi mbyewo okuchale nyinga bajjajjabo. Abakozesa abantu. Bajjajja baliwa, bajjajja baliwa. Bajjajja bajjo tabukira wano ze. Yabajjajja sagala bingi. Bajjajja baliwa. Tebatula munkayana. Kati nze ntudde munkayana. Ekigenda okukubya bajjajja butajja kutaasa. Okitegedde? Taguno guno tegugenda kukuba. Naye binaddiri ono sobo. Bute. Teka wetama. Teka wetama. Bajjajja baliwa. Okitegedde wakatabangula amaka ga mirundi ebiri. Okola ebintu nga binategeerekeka. Kati bajjajja baliwa si. Bajjajja baliwa. Bakubuze? Abalina. Kakana.
Sidika. Nyaba. Njagala. Ekiro kya leero. Osiibe ng'osindikira bajjajja. Owulidde? Ng'osindikira bajjajja. Olya bulungi nnyo. Njagala leero osiibe ng'osindikira bajjajja. Kutuuka ogende. Oyagala genda naye. Tugende twegende. Nakusala oluisituula awo. Sula ng'osindikira baki? Bajjajja. Genda. Osindike bajjajja. Genda. Genda. Osindike bajjajja. Ali omulala? Ekiro kyonna kyonna kyonna. Mugende. I'm going to go to the house. Nkulembera. Jangu! Jangu! Sina budi bumala na mu. Andoza mubirabye. Toyina kugayalira bulamu obwo ng'eddagala lisobola okujjanjaba we liri. Bannange waliwo endwadde esobola okuwona naye gwe nga tomanyi nti lisobola okugenda. Kati ng'obulwadde obwa ulcers. Bannange tobeere eyo n'obeerawo nga mu butuufu ofuna ekikeeto olumizibwa omutwe olubuto olwesiba oba constipation n'abamu n'ofunamu diarrhea n'obeerawo awo ng'ofuna kyetwandiise omugongo okuluma oba back pain naye nga tomanyi ki kwe kiva ebyenda mwana wattu ne bibeera nga biringa bye basalaasala n'obujirita. Obulwadde obwa ulcers ensangi zino bwe bukyasinze oba ze zimu ku ndwadde ezikyasinze okutta abantu. Ate bwe bulwadde obuluma omuntu n'abugayaalirira. Obulwadde obwo oba tofunye treatment tobeerawo n'ogamba nti aa nze zannuma ne zigenda. Nedda zibeera muli munda nga zeesetinga okkomawo n'obukambwe obw'amaanyi. Bannange musobole okwejjanjabisa obulwadde obwo nga tebunnaba kugenda wala kubanga bwatabu nnyo bujjanjabe nga tebunnaba kuviiramu kansa anaakujja mu bulamu bw'ensi. Abantu mugayalirira okusala omubiri. Mumanye nti nno omubiri guno eno gwetaagisa okusala. Odde ku kkiro ezo z'osobola nga n'oba oyambadde engoye mwata osobola okulabikako obulungi. N'oba otambula mu bantu tebakwekengera nti gundi azze tumalirawo mmere yaffe yonna. Nga n'oba weebase ku muzigo togenda kufuluutira abantu kubamalako mirembe. Musale omubiri musobole okuba nga mubeera n'obulamu obulungi. Omuntu asaze omubiri oba olina endwadde nnyingi nnyo z'osobola okuba nga mwana wattu weewonya. Obulwadde obwo obw'omugejjo mwattu busobola okuleetera pressure. Busobola okuleetera sukaali, busobola okuleetera endwadde nnyingi nnyo n'okusannyalala. So musale omubiri ng'okozesa eddagala neno segawa lyagenda okuwa ery'okusala omugejjo. N'abalwadde ba pressure eddagala lyammwe weeriri. Bannange tokkiriza pressure kusannyalaza, tokkiriza pressure kugongobaza, manya nti eddagala gyeriri. Amangu ddala ddala ng'owulidde nti eddagala neno gyeriri esobola okutereeza. Waalibadde oleettanira mangu ddala nga pressure yo tennakuba kugenda waggulu oba nga tennakula kugenda waggulu kufuukira bulwadde. Nammwe abatawaanyizibwa sukaali n'oba ku stage eya type 2 oba type 1 eddagala weeriri erisobola okujjanjaba. Ate mmwe abakyali ku pre-diabetes mwana wattu mumanye nti nno osobola okubanga ate gwe ojjanjabibwa mangu ddala mu weeks 3 n'obeera nga oteredde sukaali oyo n'omuziyiza okubanga mwana wattu akumalayo. Muleme kugamba nti no sukaali ono oba diabetes wa famiri obwo bulwadde bwa kika maama ne taata be bwafa. Mwana wattu osobola okwejjanjaba ne busobola okubanga buvaawo bulungi nnyo. Jangu tujjanjaba akaloleko kaddemu okubanga kabalansinga insulin bulungi asobole okubanga akendeera mu musaayi gwo ate oganizo zisobole okubanga zibufunira ddala bulungi. Abatawaanyizibwa amannyo. Obulwadde obw'amannyo
ensangi zino ndabira ddala bufumbekedde nnyumba fumbo. Bannange amannyo nago bagasiiga. Buli w'obeerawo n'omwagalwawo, manya ng'amannyo ge malwadde. Togamba y'amanyi ajjaga kusiiga. Ate n'oba ogenze mu ddwaliro ne bakukulamu erinnyo limu, teweeyibaala nti nze bankuddemu erinnyo limu, ah kati nteredde. Manya akawuka kaleere kasobola okuba nga kabaddewo nga katambula mu mannyo go gonna gonna, ne kava mu lino ne kadda mu lidi, ne kava mu lino ne kadda mu lidi. So fuba okulaba nga wejjanjabisa amannyo go gabeere bulungi. N'akasu akava mu kamwa kasobola okuba nga katereera bulungi nnyo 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 nnyo. Obenga n'oba oyogera n'omuntu mutuufu tajja kkoowa by'oyogera. Omanyi waliwo omuntu gw'oyogera naye nga mutuufu ga ah oba amaliriza ddi ntambule ngende ng'owulira akasu kakuwunyira bubi. So tufube okulaba nga tujja kaboole mannyo gaffe, ebiwuka tubitte buli kimu osobole okubeera n'amannyo amalungi. Gw'obeerawo nga tegakukkiriza kulya nnyama, n'oba olumyawo katono nnyo bweoti gajja omusaayi, n'oba osenya gajja omusaayi, manya nti amannyo ago tusobole okuba nga tugatereeza ne gaddawo mu nnomo yaago. Kati abasajja, abasajja eddagala muweeriri, eddagala muweeriri, eddagala neno w'olikozesa doozi n'eggwaayo. Mbabuulira togenda kubeerawo nga buli kaseera oli wansi ndikanjake, mbw'ate kannoonyeeyo nnyweko nsobole okwaka nedda, oba kannoonye nkozeseeyo nsobole okwaka nedda. Eno doozi kasita omalirizo ogikozesa bw'oti, n'omanya nti kati mmaze ogikozesa. Mwana watu, nkubuulira bino ebigambo, togenda kuddamu kutawaanyizibwa nsonga ziri za mu kisenge. Basajja bangi nnyo mu kuwempi lwakuba nti bannammwe temubasanyusa. So wettanire linene eddagala lya abo, ogende mu kisaawe mwana wattu, nga togenda kubanga onyoomebwa, nga ky'ogenda okukola kyekyo kyekyo n'omwagalwa wo asobole okubanga akusiima. Totya mwami wo kumufunira ddagala, totya gwe muleti namugaye munnange njagala tunyweza amaka gaffe, tukozese wano ne wano ne wali. Nammwe abakyala mubeerayo nga hormones zammwe ziri imbalanced, ne mumira kino ne mukosa kino ne kiri ne kiri eri, amagi gammwe ne gabeerawo nga mu butuufu oddingana mu nsonga kino na kino na kino. Mwana wattu, eddagala eryo weeriri erisobola okukutereeza, naawe n'osobola okubanga ozaala ku mwana, naawe n'osobola okubuusa ku bebi. Ebyo badde bakulangira obugumba, mwana wattu n'obeera nga oteredde bulungi nnyo. Kale neeyanziza nnyo neeyanzeege mwena mwenna abawuliriza ebigambo byange. N'olw'ensonga eyo nammwe abaami abatawanyizibwa prostate cancer, bw'ogende manju okufuka tosobola kutumbiza, okoma awo mu mpola mpola, kitegeeza ojja tuuka ekiseera ofune ne premature ejaculation, ng'enkwanso zo nto tezisobola kubanga zizaala baana. So obulwadde obwo butawanya abantu abawereza ddala emyaka 5 okudda waggulu, ensangi zino n'abavubuka mu buyina. So obulwadde obwo mu bujjanjabi oba prostate, oba prostate cancer. Kale katolekere programu yaffe y'olunaku olwaleero, ng'abagamba nti bwe muyita ku 0 7 6 9 8 5 2 musobola okuba nga mufuna eddagala eryo, n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyo nnyini ddala. Abagalo bakomyawo okuva ku airport Entebbe, ofe eyo ekyaliwo, tusobola okuba nga tubatuusiza ddala yonna gye munaamulaga.